Muwa lukumi ba mutwali ku pichi pichi. Kamba ya soko ji. Feto tu sawalaji. Tufa. Janu nyamba. Itaba ntolio kotule muto mukunga gwetanywa mwenge misana owulide ze kubulire kitufu ogunya kironga atolina kubuliribwo kubato kya ina sanyu lyononya musajja mulunje usana nokufumbirwa kati singa walitonywa mwenge singa nakufumbirwa da kubanga otana nokuzala mwaka asajja kalunje okufa ko Tuna nyaba sajja abasajja tebala bikabagula abanji mwe munyomwe ngate mwe bavu Mamu tuletera nerosa abasajja ne bagenda batu wa 75 nafumba ku msajjo mwa bakazi batano mwa bandi tutasiza mukera mwenge Mbera kati atono mutwale wero malaga gena lewe yunga kuwaje